Iranga tugeza ako kunganya information etuke je ino kutuka mubaka mabaffe. No bategere nti abantu beno wansi nabo bachi bantu. Ebibanyiga embere ne bayisize etya era embere no mujiplanize mutya kuba tulide wali wali wa mchala tugeza omukadde nti ennyumba ye yamenyeddwa wabadde abeera naye ayina abazzukulu essomero webadde basomera mu limenyeddwa nawe okudda tayina nezitandika essomero eddala tayina nezipangisa wala tayina. So kati tuli wano we muli okubabuuza mu situation ey'omulubiji wano we mubeera akatundu kano bwe kali nga mmwe abantu abakulu abawangaalidde muno abaluddemu embeera eno mugiraba mutya era mmwe mugyetegeddemutegedde mutya kakati ssebo abanyagange nze olugembero mejjiyo embeera eno ekituu ky'ombuuzizza kansooka okubuulira embeera gye najjamu wano nze najja wano mu 1993 abaana bange bonna mbazaalidde wano kati nabo babuzadde baana bannaabwe gye nava baatunda ttaka nenzirukayo nenzirukira wano kati nawana ate nengenda okulaba nga baŋŋamba nti wano sisaanidde kubeerawo naye nga kino kyali kibanja kyaki kyabantu era najja wano ng'enfuufu efuumuuka owulira ssebo nga tewali mazzi era okubeta wali wekuba erijja wano awo bateeka ekikolo ky'amasannyalaze waaliwo ennyumba z'amaduuka era n'abo bennyini abatugobaganya babimanyi waliwo ennyumba z'amaduuka nga waliwo n'ennyumba y'amaka nga waliwo n'obuti kubanga naffe twandibadde basiru kujja kugula kintu ng'omanyi nti ogula kiki nkisenyi era nze bwe najja omukadde rovinsi eyanguza wali nanyini kibanja kino kyonna kikoona wano era waali owulidde ssebo kaakati bwe nzija nengula wano nali mwana muto nga nyina emyaka 2 essaawa eno sikyana kye nsobola kwekolera kati bamenya ennyumba yange endagewa kubanga singa mba nekyalina amaanyi nandigenze nenjiya obulamu naye kati obulamu bwange bonna mutadde wano mbadde nyinawo obuzigo nga 8 oba 10 nyina abaana 10 wano ng'obadde obeera mu maka go obaddewo n'abaana bameka essaawa eno nyinawo abaana mukaaga kati nga gavumenti emaze okubeera nga esazeo okubeera nga ova wantu wano olina teekateeka ki ku baana abo b'olina n'obulamu obuddako sirinaako olw'ensonga bampadde ennaku 3 bazze nga basaza ku nyumba yange nga bangambye ennaku 3 tebanneetaagawo nga bwe mundaba bwendi kuba nsiiba wano nene kubanga sikyalina amaanyi gakola omugongo gunnuma buli kimu kinnuma naye nadde naguma nengamba kasitanyina obuyumba bwange kambeerewo kikyotegeeza Mr. President mu mbeera eno gy'olimu meseji gye wandyagadde emutuukeko abeeko ki kye wandyagadde okwogerako essaawa zino okutegeeza bammemba ba paalamenti ababatwala wansi eno oba Mr. President kati nze kyensookera ddala okutegeeza Mr. President nti yanditunuulidde abantu abanaku ngaffe kubanga ensonga waliwo ensonga z'owulira nga bazoogerako ng'ababaka ba paalamenti oba ng'abakulembeze nga kantu katono nnyo ne bakwogerako naye ffe kati tugenda mu wiiki sindoza b nze siwulirangako mubaka wa paalamenti oba mukulembeze yenna atwogerako nti abantu beeri bali bwe bati oba bwe bati okay ebyo ebigambo si byange wabula ebigambo ebiva mu bantu abalina obulumi era abalina amaziga katuwulirizeeko n'omwami omulala ng'era naye awangalira wano zino z'ennyumba ezoogerwako tugenda zibalaga mu maaso awo ezimenyeddwa ennyumba ya muzeeyi kwabadde abamu balinako abapangisa kwe babadde bajja ekyokulya mu bapangisa abo abo abaweererako abaana abo balinako bizinesi ez'enjawulo katuwulirize omwami omulala sebamanyago ekirala nze nja kwogerako eri mukulembeze waffe bampita mwami Masudi Jafari siri muganda nnyo naye bagambye nze nsinga mbu oyeteekako mwami oba okoze ensobi naye nga nakimanyira bumanyizi naye mu kusinziira ng'ensi bw'etambula abantu baagudde eddalo abasinga ndina abagagga bange bakama bange babadde awo okukuwa kati 3 baakafa be babadde baatuleeta neeno zino nagulayo 1999 navwa kafumbe loodi eyo naye bwe nkunyonnyola ne gye navwa ovino weri kati saawa zino fo twali tunuusizayo amafuta abaami abakulu ne batubuulirira ne tuva mu mbeera gye bayita ey'ekiyaayi naye yalina mwami mukulu n'angamba mutabani nga bw'otandiise okola ng'oyize ote ensi mbadde nkusaba nkuguze awantu wange olinzijjukirira ng'okwo ne tujja eno ne tugulayo ebiwandiiko w'ebiri byonna bikoze ki
Nenze chisinze okumala mu amanyi. President wafe, President Museveni enaku zino. Afuddeyo nnyo okubuulirira abantu bakole abavubuka ayagala bavwe mu mbeera ey'ekiyaaye abavubuka atuuse n'ekiseera ekisitula ssente n'azikwata zennyini n'abayamba n'abeweera bavwe mu mbeera eyaki ey'ekiyaaye. Naye nze taata wange oyo ne maama wange Janet Museveni y'asobola okwogera ne taata waffe President Museveni amukuba akama amugambe bamwononedde erinnya lye. Nze n'essaawa zino omulimu gwe mbaddeko naguno ku kyalo kwonna ng'omulimu gwe ndina kubuulirira bavubuka nga ne webangamba nti mubbi buuza bano bonna ekyalo kimanyi nga mbagamba ensi esobola okyuka n'otereera n'ova mu buyaaye n'otereera nange bwe nali nze kitange saamulabako okitegedde mange yafa ndi mu P6 ne byendina era nagamba nange singa bannange mbadde nga banteekako singa bannange ngaabo nze singa banziika dda naleka n'ekiraamo nga ngambye banziika erusazise batawana na transport mungi olw'obulumi obungi ne bano n'omwami omulaba namulabanga ku paaka mpya nga nzigira mu takisi ye mu 12 naye kati saawa zino pulezidenti waffe ayitaawo kunozaani naye blockage eri awo wakati awo communication y'omuntu wa wansi ne President Museveni eringa oba lutindo lwawa kubanga naligambye olw'ebusooka naye ndaba nalwo baaluzimba ne baluwangula naye tetutegeera luno olutindo President Museveni akozeola atya olunoonyereza naye nja kumwebaza nnyo nti ekitongole kya anti-corruption kye yaleese ne benalabyeko nga babadde baagala kulya ssente z'eggwanga yakoze eki yabakutte. Muzeyi waffe waabanga kino ekintu takimanyiiko adduukirira abantu mu bwangu nnyo naye bamwononedde akalulu Muzeyi Museveni bakwononedde ensi Muzeyi walwana ng'olwanirira abantu naye bye walwana byonna babizizza mu gundi mu mabega. Okay, ezo z'endowooza z'omwami ono si zaffe n'endowooza ze agezaako okusigira president ekifaananyi ekiri wansi eno katuulizeeko omukyalo ono kikyayogera naye mu mbeera eno eri wansi wano webawangaalira abantu bangi abali mu katundu kano nga bw'obatunuulira side ne side naye tugenda kwogerako n'abatono katusembere eno maama sembere eno mu kamera tunula eno bulungi maama amannya gange so Sara Nambozi manya gange ze Sara Nambozi pangaalidde kuno kubanga najja kuno kinaana mu munaana nzaalidde abaana akabange kuno bakaddiidde kuno Muzeeyi ayatuguza nannyini kibanja kino kyonna okutuuka ku mwala akyaliwo ne kitawa yennyini amalalo wali weegali yamuzaala naye n'akaddiwa afudde mukadde ne muwala we ne mutabani we bonna n'abaana abazukulu bonna we bali awo amakaago gabeera muno omukadde mwewangalira gali awo gwe gali awo waggulu neyenze kubatuuze bannaye kubanga nze najja mu 1988 nga nzaalimira wali wansi amayuuni muwogo ne lumonde naye nga tewali ki wali tobazi mu nyumba eziteekebwateekebwa okumenyebwa mulimu eyo omukadde ennyumba mulimu ya muzukulu wange yiri yino eno gye tufeesi nze eriko kashedi eri ennene eri etunudde eno ya mwana wattu eyo owulidde kakati mwenna njagala okubategeeza ebigambo bino byonna byonna byowulira bwe buyinika abantu bwe bayitamu tukulaze eri wansi essomero erimenyebwa ne tukulaga ekkanisa ebadde emenyeddwa ne tukulaga omukyala omu obuyinike bwayitamu ne tukulaga omwami omulala awo nga neyannyonnyola ku situation y'emu tuli mu kitundu ekiyitibwa eky'omu Lubigi abantu bamu tuyinza obutakimalaayo kyonna naye nga ebitundu bino byetugezaako ebintu bino byetugezaako bbalaga byebifo ebyalagiddwa okubeera nga bimenyebwa tambula nange oyogere okulaba abantu ab'enjawulo nabiki byeboogerako katwebuuzeeko.